gambo nuwa. Teri agamba towe. Ya abantu mwena mwena abebusika. Njaga lukuma tegeza. Nze misa achisema kula wano. Ngena kuzo mwezi mwenda tulife nao mclub 791. Tugenda kumira fenao. Ngatu bendo ngu paka vude kumacha. Sagala mwere msigareyo. Omtualo gumugumu. Omtualo gumugumu ngatu digida. Mkulikeo mgaro. Kale, oliko mkutu kwa Uganda BYOGERE. Enaje sinzi lukubati ngu treba njeba lindana. Kumiza subscribe ngu share ngu commenting. Asa kono kumiza mkutu kwa Uganda BYOGERE. Tuga mbatule mburi mbele yoko analisikati ya kusa kukumuri ansonga sa kono kuwa mbao ze sali za ulijo saide eno zika kalamu ni ansa athari kukamera iranga tuliku Biva organic natural entry product ya makanga wa makulu webasangi wako accessibility ni waga road wetiro kupatenga tuja yama netuwa gamba netuwa nyonyola ensonga ze bibuzo nebira bintu kusaidi yangi uboli yao nga tuweta gayoko akade ako kujo kupatenga tutanye ensonga no kutegira chite tugeza kukwate ya tuge na netuogera kupresha ausa zukari. Netuogira ku Biva la mibajanja misa, netuogira ku baami ya bakwesa kuku masturbation, netuogira ku abachara, alipi duwege na ngeke nera. Ibuzo vipne wange, na yengu mwori yao, asa basingo kwa tenga vazirina, ye director, obaye a doctor mwendini, Dr. Senjome, te ye kweka angako, erawe yao kwa tenga, wababa jinyole songezo, pulampula, doctor kwa niliza mwini. Nage nesimye okubera ku mukutubwa Uganda BYOGERE. Yesero. Mukutubwa abantu bakugoberera. Amina. Bakugoberera bangi wano bampereza o message. Yesero. Nangamba twakuwulidde nga kakalaamu akwogerako. Asuubi ebyokola bituufu. Nebagamba ebya Biva organic byo byeyogerera tebyetaaga kukola ki? Kwogerera. Era bw'otuuka ku Biva organic ne natural products otegeerera ddala nti otuuse mu kifo ekiki? Ekifo ekituufu. Kuba ffe twakuguka mu butonde. Tetubwerimbikamu. Twakuguka mu kujjanjabisa obutonde. Enzijanjaba gye tukozesa eyitibwa natural pass. Enzijanjaba eno tusinziira ku butonde kugwa omuntu n'okukyusa enkola y'omubiri gwe. Tutunuulira plant botany ne tutunuulira ne anatomy and physiology ne tulyoka tubireetinga n'omubiri gwe okusobola okujjanjaba okusobola okubeera omulamu kuba abantu abasinga beesamba obutonde olina atamanya nti emmere emiddo ebibala asobola obbiggyamu omuganyulo okusobola okumujjanjaba endwadde ezimuluma era abamba tinogamba naye bajjajjaffe lwaki tebaalwalanga muntu nawangaala emyaka 10 muntu nawangaala emyaka 8 naye kati okuweza enkaaga batandika n'okuteeka ku lukalala lw'abakadde naye ngati muntu myaka 6 yali batetekekwa ku lukalala lw'abakadde edda ffe abakadde twamanyanga ba myaka 8, 9, 10 jajjange yafa ine myaka 10 mugumu ebyaddala ate nga yafa nankola eringanga ya accident kubanga teyafa nti oba obulwadde bwamukuba ku ndiri agwe naye nga yalinga akozesa ebintu by'obutonde n'abantu bangi benzize ndaba ate nange mukama nanyamba ne mbusoma ekiva kuva obuvi kuba nti tubitunuulira mu tubikoppa kuva ku taata kujjajja kukojja kusenga ne nsoma natural pass okusobola okuyamba abantu okusobola okubeera abalamu. Bibira ya doku byago ni byasomero oba yasitu okubuka okubuuza osomera ddala nasoma medical bwe namala nesoma natural pass. Eyo kosa ojongerako bwongeza okubuka mu butonde kati ekyo bwetyo Biva organic wetutambulira. Bitambula bitya byeno kubanga obanga otuuse ku reception actually tutemeratemerako ku procedure nga bwetambula ngoze wano omuntu nakasera kubate ngaobolyawo either nyiga obanga gantinziwa dokita tandale Obuuza bitambula bitya wano ku Biva organic bitambula bulungi kuba omulamu wange waffe kujjanjaba abantu basobole okuwona mbadde mbuuza emitendera omuntu gyayitamu okutuukako oba inkesi ngayagala dokita omuntu bwaba ayagala kumuzama okola appointment esobola okunkubira essimu oba okuweereza obubaka obwa WhatsApp n'ombuuza Dr. Senjebe ogenda kubeerayo ddi nekubuuza lunaku bweruti nebweruti njagala kulaba nekuwa essaawa zojja okujja okundabiramu nesobola okukolako kuba buno obuweereza abantu abasinga obujjanjabi baabufula bizinensi kye kibutta naye nze omuntu nina okuwa appointment kuba buno obuweereza nyina emirimu gyange emirala gyenkola ate buno mazze mu buweereza naye bw'ogifula bizinensi ojja kutandikako ku exploiting abantu ate oleme bawa service gye beetaaga webazaako ekintu kimu kyokwata essimu buli omuntu akukubidde omukwata era bangamba era bangamba
Bango muntu wotamu kuata, abamba kenda wantu olina baga avunaji wotamu funa, afuna ba junior be oguse kimala mwaba kwa mwaba. Ngati kwa alaba, kwa yagalo sisi. Kwa yagala yagale na ye. Yukila, ligambo vya ujia njami nukono, no kuona chifa mkukiriza. Muntu buluwata vila contented, no muntu kwa afuna kwa service. Buwata yogela kona musawi kwa manyinti ya jia mwaya amba. Mwriyo mkimasigala tamati day. Okuona okusoko muntu okusoko okukiriza era nabwo obujjanjabi kyokola afa abantu bagamba nti kisenga bale mesa okuwona ebiseera ebisinga omuntu obutabeera contented obutabeera comfortable n'ekyo kyafunye okuva ew'omusawo oba okuva mu ddwaliro lyonna munagamba oba lino teriimponye kangene enfunayo n'eddala olw'okuba yakuwadde ekintu eyakuwadde budde teyakunyonyodde kimala nekikuwa okubuusabuusa. First, for the starters, Biva organic and natural health product, yichi. Biva organic and natural health product, si chitongole, kia biabulamu, tujianja vanduwa de, zenja ulo, ngabu nakutegeza tukosa butonde, tuwa demo existence, wangu tuwa demo chisawe kevi obulamu kumalia dala emi yake jisoma mkuminevili, tuwa tanika bili mwenda, tulimi yaka kuminesa tumaroza, tuwa tanika bili mwenda, okutandika okuweleza era tugenze tukyuka abantu batuwadde essuubi nti batwesize twatandikira mu kafo katono nnyo lumu zaali bbiri naye kati kumpi tugenda mu mwaliiryo mulamba ate era mukama nga atuwadde ekisaakye twasobola n'okugula ettaka kutugenda okuzimba eddwaliro lyaffe awatali wala n'okuva wano w'otusanze ndozo mwako kujia mkama nga atadeko mkono kwe tujia kwa tukia korea mbifo mpangise yata ee chitufu nyo kwa hatu manyinti chetukola uweleza tuino butu usakubantu tetujia musente wabula tufa kumotuoli tulaba tugobelega atusanga mchifecha fechili permanenti so sife kuzimba makaga fela sanga gate magana nga omuntu tujia mbantu sente tetuwa wawe bagenda kujia njabilu. Kwanza nabo tusebutuse wano kaotani ko funo okutimagolo gante wale sija siba kuddu ka wiki eh kitufu era ne plan twa mazozi fuleza dua wali effect gela kutani ko kuzimbe dua wali ya bivo organic mu bavubuka tulina ekizibu nange na setje kumiaka ya fe abasinga obango tuse ko makampani agatwala abantu gende bwebu bango tuse ko ya poti nange singe fuma sija chinde walo ne banda pa batso kayida nenga besanga ekizibu ekyo bakirira masturbation kizibu nnyo abavubuka bangi bakikozesa omuli abaana abalenzi omuli abasajja abakulu omuli abakadde omuli abawala omuli abakyala yonna osinga batunuulira ekigambo masturbation balowooza nti basajja bokka naye masturbation ine ino obuzibu bwesinga okuleeta bwe mbadde nsanga njagala lwa tusinga okusooka okutunuulira wawo kye tuyita erectile dysfunction ekizibu ekyo kigenze kyeyongera n'osanga ng'abaana abalenzi ennaku zino balina ekizibu ky'okutaba nambavu maanyi mu kisawo okutaba nambavu era ffe Biva organic and natural products tulaba abantu abawerera ddala mu wiiki tusobola okufuna abantu abasoba mu 10 nga mu 5 abakyala ku Biva organic wano kati abantu abasoba ate bwe tugatta bulanki ezaffe zonna tufuna abantu abasoba mu 12 mu ebibiri bulanki ezaffe buli wiiki buli wiiki emu naye okusinziira ku statistics ze tukola abantu ebikumi bitaano bajja nga balina naddala abaami n'abaana abalenzi nga balina ekizibu kya erectile dysfunction ekyobutakyabana mbavu ekyobutakyabana mbavu kati tutunuulira obutabana mbavu wabeerawo omuntu okubeera nga takyasobola kugenda mu kisaawe ayina that inability ey'obutasobola kugenda mu kisaawe asobola okusituka obulungi naye bw'aba ayagala okuyingira ekisaawe abamu ku mulyango kwakoma ogw'ekisaawe n'agwira awo ne bagamba omuzannyi agenda okusamba ate nga tongazi mubuuse mu bigere ne wabaawo abamu ab'ettuluba eryokubiri abayingira ekisaawe oli nga bw'ayingira ekisaawe bw'ati aba yaakatandika okuzannya omuzannyo
wa amalira abamu rusi nagwira mu kisaya wakati ngaromuza nyatagumaze ngatadda ngu eh nagwira mu kisaya wakati kati sawa ati abantu abakategoreze ebili obesatu nti bonna babera mu kizibu gw'omuntu atakyayingira kisaya kigeza bamulaba ne bagezaako okuba nti ayagala abeerera ab'omu kikolwa eky'omukwano bamalira sente ze oluusi abamalira budde omuntu ayinza oba tayagala sente bayiza abantu abasoba balowooza nti buli muntu gwobeera naye mukwano aba akwagalako sente oba omwagalako sente newakubadde abamu abaana abalenzi n'abaana abawala bakulembeza nnyo sente mulaavu ate ekigenzi kigitta omuntu n'agamba sente zange aziridde nyingi naye naawe wagenda tosobola kyekirabo kati awo ojja kukozesa obusungu okola ebivenge olw'okuba olaba esente zo yaziridde ate nawe tewamuwadde kyayagala otandika okuleetawo obusungu obuyitiridde katutunuulira nti mu baana abalenzi kiki ekisinza okuleetera ddala kye tuyita erectile dysfunction ekisookera ddala awentuuka overuse of masturbation okozesa ennyoenkola ey'okwezanyiikiriza olaba abaana ennaku zino mu masomero waliwo n'ebizeebizo ebijja oba mulimu abamu babasindika nabusindisi batandike kwonoona abaana mu masomero ekyo nakyo kyatusobedde osanga nti essomero abaana abalenzi mu dormitories mwe babeera batandika omu babiri nga bagenda bayigiriza bannaabwe emize egitali gimu ogenda okwekanga kumpi essomero lyonna litandise okupracticinga masturbation nga tekikyali kipya kati omwana oyo agenda akula omuvubuka oyo abadde emyaka nga 12-15 ayingira abiri atandika okulowooza kukubeera mu active relationship eyaddala nga takyalina kyasobola kukola era nga banna babadde bamulaba nga bamulaba nga omuvubuka omugogofu batandika mumuyisamuyisa maaso bagamba aa oyo omulaba mpale naye talina kyasobola kukola ki kyasobola kukola masturbation eno enafuya ebinywa olw'okuba nti oba okozesa amaanyi mangi mu nkola ez'enjawulo omuntu ayinza okugamba nti kimu tujja kinyonyolera wano onkubira asobola okunyonyola naye naawe osobola okunyonyola ngaonkubidde essimu nga tuvudde wano ku mpewo za Uganda Byogere nti abamu bakozesa force ey'amaanyi friction neba y'amaanyi nekosa naavuzi mu kukosa naavuzi ezo zitandika okugenda nga ziwekeninga yali alina amaanyi gagenda gesala ekosa muscles ebinywa ekinywa ekyali kiri stiff ekisobola okuyimirira okumala eddakiika asatu oba essaawa kuba omusajja bwobanga oli mulamu bulungi nga tolina kikutataaganyiza nga ne munno gw'oli naye wamuteeseteese bulungi tewali kikugaana kutambula ssaawa yo namba kituufu naye abantu nze tugenda ne tubyogera wano oli n'agamba nti wa abalimba bajubisa ssebo oba muvubuka omuvubuka atulaba oba omukadde atulaba omuntu asobola okutambula essaawa ye namba nga talina buzibu bwonna nga talina buzibu olugendo n'alumalako ate asobola n'okweyongeza n'agamba waaki mbadde nyinako ensigadde nsi naye ng'olugendo lwokubi ye omuntu woba otambudde naye essaawa eddakiika asatu kisobola omumatiza akaseera naye abasinga bagamba mbanna akamaliriza ate nenziramu era zibeera ddakiika 2-3 kati abantu b'eddakiika 2-3 abo baba bafuna side effect za masturbation ebiseera ebisinga bafuna that sensitivity aba yakayingira zibanga nyonyogeze ezisooka omukuba n'atasobola kuwangalira ddala mu kisaawa era kyovola abaana bangi ekyo kibakuba nnyo mulimu abafuna ekizibu ky'okunafuwa kwa homoni y'obusajja nga takozesangako masturbation talina kizibu kyonna naye nga yafuna ekizibu kya low testosterone ne homoni abasajja tulina testosterone ne homoni eno yeyamba okuzaala enkwaso yeyamba okuzaala homoni eziyamba omusajja okusobola okukula ebitundu byo eby'obusajja n'okuba nga byereega bulungi naye abalina pulobulemu ya testosterone ne homoni eyo okuba nga eri wansi bafuna ekizibu kya erectile dysfunction eky'obutaba nambavu eky'obutaba namaanyi eky'okumala amangu ate awo nebafunyawo n'ekizibu ne saizi yaabwe n'ekendeera ebyaddala osobola okusanga omusajja nga mugulumivu bulungi ng'omulaba anganze gwondaba wano naye nga bw'agenda okugyayo ekyokulwanyisa ng'obadde osuubira zino AK-47 mpanvu ennene ogenda okulaba gyeyo kapisito n'ogamba bannange kakati abavubuka abasinga n'abasajja ekyo kibakuba nnyo n'osanga nga sayizi yennyini
ntono nyo abamwa genera kubira no kubira simunaka madokta senjo tubade funa abawa ne bale ne bavuka banange na yewe na benzo kugeyo zina bali wanje mu nyo akankanya ka bwana wa miaka ita ii ne yake bali na badala bali na zize nyinge za ya ya kati kwa cheche kulu nyo ne yo homa erete la size ye nyine okwevera ate ne masturbation ne yikola mulimo mtu okubanga yali na size ye nyo Neo mkubanti ya gena kula masturbation. Nibigena nibigena binafuwa, nibigena nishirinkinga, nibigena nibikogila ndala. Mungu wa siku, atuke chisera nga alaba balls zoka. Nga msajia mkubi yefu ndikila. Na haba nga guba kubi ye. Katika wakiu kibela u. Mungu wa mbuka, na haba sajia. Sebe bintu ya mtuo gila kwa, na haba sajia haba kubu. Akuze na umuze. Diba tuo kila kwa ndala. Akuze na umuze. Kakati, enso wange ndala, wakitu ita BPH. BPH. Benign prostate hypertrophy. Yensonga yokugaziwa kwa prostate. Kino kili mbantu wakugaziwa kuna miaka anokudda waggulu. Kileta nyo erectile dysfunction. Nti abasajja batera okugaziwa prostate. Bwe bagaziwa prostate yeno, prostate gland, ereetera okubanga ekendeeza amaanyi g'omusajja. Kubanga yeyamba okufulumya ze tuyita prostate fluids ezo. Eziyamba okwongeramu omuzinzi. Mu maziga ag'ekisajja mu bwagazi n'obuswandi muntu okubeera nga ddala owulira oyagala okuyingira ekikolwa kati abamu bafuna prostate enlargement eyo okugaziwa kwa prostate kigenda kibasalako mpola oliyagamba nze emyaka gyange egy'ovuuka nali nsobola okutambula lawo nsatu ne nsigala ate nenkeera ne nziramu naye mu ntwambula olwaleero kyetaagisa wiiki nnamba okuddamu Ukiranga ekyo, oyina omukyala wamuteeka ewaka, oyina girlfriend w'omwagamba wamugamba akakupangisiza obeere wano, akukubira buli kaseera jyangu ndabeko, naye gwe ekikutwalira wiiki namba okuzaako omuli okubbaatu. Jovola ba backup zeyonge dina kuzino ndi abantu abamu bagenda ne bagamba ati wachi obwenzi bitide ebisele bisinga ekiretedde ekyo tuyingira ekintu nga tumaze kwetereza lwaki oyingira ensonga zokweka tango oli munafu bona ensonga zokweka tango oli munafu ojja kufuna ebizibu bingi tugenda bitunuulira ebimu ku bizibu bye by'osooka okufuna ojja kufuna ekizibu ky'okubanga bakuyambako mu buli mbeera abakyala abamu abawala abamu si beesibwa nga bw'osuubira omulala ayagala muntu anaamutuusa ku ekyo kyayagala kati gw'ojja kugenda ogambe nti nze ebigambo byange nze sente zange nze obugumiikiriza bwange bujja mubeezaawo abamu tebali ku bugumiikiriza abamu tebali ku sente abamu balina ekyoyo ekibakola ki ekibasika ojja sanga omuntu nga ye buli kadde aba ayagala ate gw'oli munafu Mkirawe kujia kule kreji. STIs, was it intersexual transmitted diseases or infections, abantu bangi bafunye ekizibu kya infections. Na dela abana abalinzi. Walo uza nti kandida aluma bawala bokka, aluma bakyala bokka. N'osanga nga kandida ono bw'akwata ku mwana omulenzi. UTIs bwe zikwata ku mwana omulenzi. Tezijja muleetera kusiibwa nnyo na kuvaamu mazima kyafu ng'oli omukyala gw'afuna ogw'omwana omuwala. Ye kizimukola zigenda zinafuya hormone eyobusajja zigenda zinafuya muscles zigenda zinafuya nerves otuka ekiseera nga gwe ayali atunula obutunuzi ku muntu munno n'owulira ng'okyamuse omanyi okutunula ku muntu ekintu ekikusanyusa n'owulira nga musajja mukulu akugambye awotwalira omubyewose ng'obadde olina obusobozi ekyo kya butonde otunula okutunula ye n'akugamba awo singa obadde olina obusobozi n'akubuuza muli olina obusobozi tutunulewo n'omugamba akakkana awo tetunatuuka oba lengo nnene oba tulinayo tetukyasuubira naye ye ng'akugambye ti ddala nkulidde ekyo kitusaanira naye omuntu n'atuuka nga mubaala ba bonna asigala omanyi embwa gye bagamba ezingira akakira mu magulu nga gwe tosobola kukola ki kubaako ssanyu lyofuna muli munda mu mubiri osimira ku mutima gwokka naye ng'ate eri tewalaze nti ddala tulina kye tusobola okukola kati abo nabo olwokuba nti infections zigenda zikunafuya mpola mpaka ku maximum level w'otuukira ddala nga tokyasobola kusituka kwetengerera
kati bwe tuma lokula byo nti ebintu ebyo bisinga okuleeta abasajja okufuna kye tuyita erectile dysfunction oba embavu waliwo obubonero bw'osootandika okulabira ku ntudala naye kituufu sikyalina mbavu kituufu nfuuse lugojanye kituufu nfuuse kisekererwa oba batandise okunteeka mu kategori y'abasekirote ekisookera ddala bw'obeera n'omuntu n'olemererwa okusituka abavubuka bangi asobola buli kimu netukikola netugenda ku musaayi mbadde muteekawo obukwakulizo bwonna yabutuukiriza nali manya anaagaana tugende ku musaayi twagenze nali manya anaagaana okujja mu kifo kye twalagaana yakkiriza okujja nali manya anaagaana okumpa olunaku yalumpa naye bwe twatuuse nagaanidde ddala okusituka eyo yandikeke kabonero akalaga nti ddala olina ekizibu kya erectile dysfunction omuntu osobola kutuuka ku mmere gyoyagala kulya ne bwowunyizawunyiza kawoowo bafumba emmere nga mmere ddala owulire ogyagala oba bafumbanga ege nga owulire ngegeeyo gyagala nyo oba nkoko bw'owuyitawo amalusu gatandika okwesomba mukama kati ne ku mbeera eyo omuntu munno buli lw'omulaba bw'oti owulirira ddala ng'omubiri gutuuse kukiruubirirwa okusituka tekwetagisa kumala kukuyimbira ttengere naye omuntu n'agamba nti owaayi yagezezaako n'ayagala kumpi kusimba nkondo sayidi na sayidi nsobole okukola ki okuyimirira naye byakoze ki byagaanyi eyo trouble etuuka ku bantu bangi ensonga endala nti waliwo abamu abawaliriza kiri kye nakugambye n'ayingira naye aba yakayingira bw'ati bwepa olwakaba ogumirize kali ne bigwera awo omuntu omulamu omuntu atalinaako kizibu akakugumiriza akasooka tekasobola kukuleetera kuwithdrawinga era omuntu akugamba nti webalina akayingira ddakiika emu bbiri ne bigwera awo omuntu osobola okutambula eddakiika zo kale ekitone nnyo olwokuba nti omuntu obadde omwetegekedde nnyo obadde omwagala nnyo eddakiika abiri era naye ajja kuba alina kyawuliddemu agamba owaayi omuntu wange alinamu naye tewali kiswaza nga kugendayo eddakiika emu bbiri ssatu tebayimba emu bbiri ssatu nga bagenda okuyimba obuyimba bwa baasidde okusala keeki katubale one two three nga byaweddemu abalabye ng'abantu waayi ate abantu abamu bagenda ne baswala bwoba mu kategori eyo temwetaaga nagenda muzi guest house temwetaaga agenda muzi hotel kubanga abakulabye ng'oyingira bajja kulaba ng'oyingira ofuluma mu ndakiika bbiri musigala nyade muzibuuza naye oliwaba yayetamiddwatamiddwa yaba yayetamiddwatamiddwa tasobola kukulinda kunyumiza bibuuzo kubanga ekigendererwa kifuna kati waki otuyita retrograde ejaculation obutafulumya amazzi ga kisajja naku kabona yakalaga nti embavu zonnafu oba olina ekizibu kubutyubuzibwo oba ku semen ducts retrograde ejaculation eyo etuuka ku bantu bangi olinagamba naye nze nsobola okubeera n'omuntu ne tubeera ffenna naye tewali mazzi gafuluma awo tewaba ssanyu essanyu lyonna lituukawo ng'omuntu olerizi kakati bwe bwoba tolerizinze essanyu terijja kujja oluusi oyinza okumaliza amangu oba okulwawo naye nga kyokola tekinyuma obwo bwodabonera obulaga nti olina kye tuyita erectile dysfunction waawo kye tuyita premature ejaculation omuntu wabeerawo abatuuka ku levo ng'asobola okubanga ye kennyini baba bakyalimu wano kweteekateeka wano yabivuddemudda nabo babaayo bangi katitumala okulaba ebyo byonna waawo ze tuyita complications ezisobola okutuukawo nti omuntu osobola okutuuka mu bizibu nga tokyalina mu bune wabula nga watuuka mu levo ya bizibu omuntu atuuka n'aba nekye tuyita low self esteem nga ye yennyini takyayikiririzaamu abo otuuka n'akugamba nze ebyabakazi nabyesonyiwa nze ebyabawala abawala bayaaje abawala balimba abawala babbi nga bwagenda okwogerera ekigambo omukazi abanga ayogerera ekintu ekiteetagisa nakuba mu nsi tayagala kwogera mazima yafuna kiri kye tuyita low self esteem takyayikiririzaamu kaakati ekiddako aba atya okubeera embalasiti addamu n'afuna kye tuyita anxiety ne bwabanga alina kyanaasobola okukola
olw'okutya ku ly'okuyitiridde okwekaekeeka ngo kye yafuna tekimuganya kugenda kuddamu kubeera mu mbeera ezo kati obola baddayo n'abeera muziri masturbation ze n'abeera ng'atambulira omwo aggalawo kalumu ke n'abe ne yeematiza n'amala n'afuluma I was a joke. Etuukawo mu bavubuka ne bakyala etuukawo abakyala nabo babeera nayo nnyo be babasinga okubeera nayo abakyala bakozesa masturbation nti atuuka ekiseera nga takyamatira si kyangu kutuuka ku ntikko oba kutuusa muntu ku ntikko oba anogazimu eyo gy'aba ayina tasobola tatuuka mangu ku ntikko ate naye takyasobola kutuusa muntu ku ki ku ntikko okuggyako nga yeekozeseza Iruli ya mama, kia haa, uliya soo kugama, nizebe mbega nungu saji ya sila kia soo la kumatiza. Nungu, za chichichuli. Chichi. Na kukula kukulaba hatu atambula na ligurupu biyaro wala vane. Nkulaba kawo. Kaya gala manya. Nenga tali mkuli wa mzuo mulala wa mulala. Aha, ngali masturbation. Kupa masturbation, kanguite kupa nga mzimo kwa ambalo mtu. Kupa sikirungi na kutono. Ni wakwadaba kwa amba kenyu minizamu. Abantu ambalo wazanti uwanilogu wadde omuntu osoro kwekuuma nga tokozesa masturbation nuwekuuma n'oba nga tokubeera mu bya sexi nga tokozesa masturbation kuba olwotandika okukozesa ennyo masturbation ekutuma okugyongeramu oba ekutuma okukola ebitasaana kati abamu kyovula be bakwata abaana olw'okuba alaba nti omwana oyo tajja kwogera tajja kukola ki n'agamba ekyoyoyo kino kakimalire be bakola ebintu ebyensonyi ebitasaana naye singa oba weggyemu ekintu ekyo kyovula fe tulina kyetubayamba tusooka bawa kyetuyita counseling nga yakajja yakajja naye omuntu asobola okutufesinga dokita kikisoboka nze ekirungi kyennyina oba ekibi kyennyina seegulumiza abantu abamu babeereyo ne bagamba musajja oyo alabika anaatuukiririra nze buli muntu njogera naye ate mukyama sola kugamba nti nalabye gundi oba nayogedde nagundioba gulundi yazze n'ensonga ye bankubira bangi amasimu ne njogera nabo ne mbakansolinga ate ne mbafunira n'eddagala erisobola okubayamba okulijuvinatinga sisitimu yaabwe neddawo abali wano mu Uganda nze nfuna abantu abali wano mu Uganda abali mu East Africa abali mu Buwalabu nfuna nnyo abaana bali e Dubai abaana bali e Saudi Arabia abali e Bahrain abali e Qatar abali e Turkey abali e US abali e South Africa olina kubira nagamba ki kizibu ki abamu nakubira nagamba njagala kusisinkana ng'omuntu nkunnyonnyole twogeremu ndabeera osobola okunyamba omulaba ng'atakula omutwe ng'aswala okukyogera oba olw'okuba nti omuntu ali firi eri abantu omuntu aswala kumbulira tolabako bantu ng'omulaba kimukaluubiriza bangi bajja nga kibakaluubirira naye ate omuntu senga abasawo omuntu asobola okujja n'akuyita ebbali akunyonyola obulwadde bangi bajja oli asobola okujja n'akunyonyola waayi alusas dokita zinnuma manyi alusas zimazeko ebbanga ddene n'omubuulya bulungi ebya alusas process n'ogimubuulya nga bwetambula bw'ogenda omujjanjaba n'omukolera ne diet plan agamba naye wabula akantu kkotira okwogerako awo akaneeralidde dokita bwe nakajjukira nja kudda kati nze sikulinda kutuuka wala kugamba owaayi ebintu by'ekisenge byo bitambula bitya dokita kansoke nkubuulye kati awo nawe oyogeddewo obulungi omanyi nfunamu obuzibu ngenda ne Nonafuwa nakozesaako ebyenkola gye wagamba n'omutandika omunnyonnyola n'omuyambako obutamulinda ate kutya nnyo kulekayo byali badde akunnyonnyola ogenda okulaba nga afuuse mukwano gwo omunnyonnyodde omuyambye avudde mu kizibu dokita omuntu oyo wabanga omutandisa eddagala ebbanga nti gweriti oba omugamba nti genda okole kino bwe kirina okubeera kati nga bwolabye bwe twogedde tubadde twogera ku erectile dysfunction abantu abamu batuuka mu mbeera eno okukenderaku embavu oba ey'okubulwa amaanyi oba ey'okulemererwa okuba nga basanyusa abaagalwa baabwe oba okukyawa ebintu ebiyitibwa sex balimu categories ez'enjawulo kati oli okusinziira bwazze
anakunyenyola n'ekizibu kwatuuse w'omuhandolingira. Batulaba nti abambatuka ekiseera nga bakozesa nnyo masturbation baba bavubuka ng'ereese n'okutta obusuwa obuyamba fulumya enkwaso ng'alina ekizibu kyafuna ekya low sperm count, abamu balina oligospermia, abamu balina oligospermia, abamu balina ekizibu kya sperm deficiency bwe bityo nga takyasobola kuba na nkwaso. Kati abona olina okulaba kizibu ki kwe kiva ddala w'ogenda okutandikira omuyamba era kiki kyasimbye kesira naawe n'omunyonyola waawe olina okutandikira okusobola okumalawo embeera eyo nekitereera embeera eyo esobola okutereera ekirema senkwadde okuwona ebiseera ebisinga ffe abali mu bujjanjabi omusawo obutacommunicatinga na mulwadde bulungi kubanga abasawo ffe n'okugenda okusindika omuntu okukebera omuntu oba okukebera omuntu kisinziira ku byakunyonyodde mw'ojja n'ogamba nti waayi kino na kino katukole testi eno neno okusobola okuzuula kino na kino n'osobola okumuwa eddagala ettuufu ate n'okusigala nga mulinawo ekiba bondinga osigala okwatagana n'omulwaddewo n'omukubira waayi kati owulira otya n'omugamba waayi bw'ofuna obuzibu bwe buti oba bw'ofuna changes bwe ziti nkubira ombuulire nsobole okukunyonyola n'okubuulira ekiddako. Omwana ali mu mawanga agoberedde programu ino okuba weyatandise yapiikinzemu dda ekiki era ennamba eziri wasibasikuineya ziraba alinda sho weggwera awhatsapp ng'enfunye ntya eddagala enyweniwa oba ninasooka kudda ate ekyo kirungi kyoyogedde nti abantu bangi bali mutala w'amayanja naye nga beetaaga ofuna obujjanjabi waliwo byetusobola okuba byosobola okunyonyolera ku ssimu n'ofuna obujjanjabi waliwo ekikwetaagisa okukomawo osobola oluusi okufuna treatment nga oli settled oluusi osooke tukusindika ogenda okeberebwa ebintu ebimu ebyetaaga okukebera amu oluusi baba bafunye damages ez'enjawulo n'osobola okuyambibwa naye nga tusindika eddagala naddala abantu abali mu Dubai abali mu Turkey abali mu Europe abali South Africa US tusindika eddagala ngasinzidde ate n'abali wano mu Uganda osobola okujja ku kitebe kyaffe wano ekikulu tuli ku Lubaga Road ku Lubaga Road wano tuli ku kizimbe kiyitibwa Access Building. Access Building gye njogerako eri opposite ne hotel eyitibwa Sojovalo tuliraanye amafuta agayitibwa Olex kampuni yaffe eyitibwa Biva Organic and Natural Health Products. Ati abo boyagala okumanya ebisinga oyinza okunkubira nga ogamba njagala kukola appointment naawe njagala kwogeramu naawe ku nkola eba ya WhatsApp nkuweereza message zange onziremu oba njagala kutuukirira mu buntu enamba zaffe ozibeeraku ku sikuliini awo ya kakalaamu the answer oba kanzi ku DM ne wano oziwandiike ku 0752 6024 27 osobola okukubako oba okuweerezaako text message oba WhatsApp message oba okututuukirira wano ku kitebe kyaffe ekikulu tetujjanjaba ensonga za kisenge zokka abantu balina ebizibu ebikwatagana n'amaka sexi tujjanjaba endwadde nyingi wakuba omulaba olwaguwandeekedde ewaguguziza sigwembadde nyina n'okwogerako olwambadde nzeko mbadde ngambe tukwogere ku hemorrhoids n'oŋŋamba naye waliwo abantu abayita ekizibu si birungi naye naffe nga bwetutunuulira yeeyongera ate nga gye tulaga mu maaso omuntu bonna aba teweeterezezza abantu ekisinga okuleeta kyetuyita domestic violence naddala mu bafumbo kiva ku kuba nti ebikwatagana n'ekisenge bifu n'osanga ng'omusajja ayisaamu mukyala w'amaaso olw'okuba omukyala ayisaamu omwami w'amaaso kubanga ategedde nti oyo kwambala mpale kwokka ng'ogyeko ekyo tewali kirala n'osanga oli baludde bonna oluusi boyfriend yabadde amuwana tution bamaze bonna ebbanga naye olw'okuba yakizuula ntitasobola kutambula bulungi mu kisenge n'atandika omumuyisaamu amaaso amukubira amasimu agateeka ku hold amukubira amuweereza WhatsApp message amuteeka ku bluetooth takyasobola muddamu kati ky'omuntu muleeta okwekyawa mutima naye singa obadde otambula bulungi kintu kyo kisobola okubagatta kuba mubeera mu kaseera ako wabaawo bingi ebibagatta
Tabasajate baga bibi hapa. Hii. Bulungi. Na badanize. Wanumuva wanga nesanyo weliri. Nika tukua tambure dakike nubi. Okunyumia kuna vanga mwuri yao. Mutuwa kena na kubuza. Mutena kunye zaki. Yonari kubuliza wakati mwugenda au mutambula. Hii. Chikike mba nkiusamu nga mutambula. Hii. Nsawa kunso nyo wawa musogia. Nga mwuri yao mutambula. Bwezime dakika sato. Vizibu yonamuva umu misolo vinze yona. Mami kusonyye. Mkwano yotu chijewu. Chijewu. Na yonu dakike mwubili yoso biogena. So, Dr. Payan is a young boy. Nina ya bantu banga balwala pressure kutuwe katonda ya bumpa nti siku abana batumuka na bantu abakulu balwala pressure balwala sukali balwala alusa ate abana abawala na abana abalenzi aba abami na abakyala bagoberere kutugino na dalanga ogwa Uganda byogere mufuko okulabanga emisomo egiyigiriza mu gettanira nnyo kubanga obulamu kikulu nnyo tewali ateta kubanga ebintu nga bino nze bingi bye njanfuna mbekera yo kubeera ku TV station ez'enjawulo ne radio station ez'enjawulo waliwo omukyala yankuba ekiro saawa musanvu nze essimu yange ngisuzaako nawulya essimu yavuze nnyo ngiteeka wala ne wensula naye wamba nti ngiwulira bwevuga ennyo ngiwulira ne ŋŋamba ye essimu eno tebanga ebika essimu yavuze emirundi abiri neŋŋenda ne agenda okunkubira waayo mwana wange aziyidde walina omusomo gwayogerako ng'oyogera ku kati kano akayamba kati bakozi baganda bakayitaani yawuliriza nga nsomesa teyafaayo teyawandiika kati omwana atuuse mu buzibu ne ndyoka mujjukiza ninga ekyaliyambye omwana ne mugamba omwana genda oyina ebikola by'ekitafeeri n'agamba ebyo mbadde nzijjukira nga babyogerako ne mugamba bimufumbire kati omuwanyweko omwoteza n'omwoteza yagenda okumukubira ku makya nti owaayo omwana kati yateredde yasuzaziira ng'abimba ejjovu naye katika kya kino olaba nti akatemayiza naye nga ne senyiga naye abadde yefunisampuli senyiga mbala abadde yenisampuli nfactofantinawo nga sinavaawo soko bagambye wali baleeta akacupa ka wekup twogedde ebintu bino bingi bakumpeera akacupa ka wekup call twogedde tetubalagiridde ku bimu bye tukolaabantu abamu bafuna obuzibu ne batamanya kiki kye balina kukola kati abasinga bajja kubuuza tukozesa ddagala ki oyogedde ku erectile dysfunction oyogedde ku bantu abatawangala mu kisaawe oyogedde nfact kaleeta waliwo buli mukabeera awo jamu akacupa kamu jamu akacupa akaliyo mukabeera kagule asike kano kiragawa katadde wala kaweka kolo kali awo wansi awo kabeera kakulimu bano mbadde ntambula dakiika bbiri satu nosobola okutambula essaawa ate n'abakyala tulina kutuyita ka happy lady lwaka tetubadde tetwetegese naye omusomo ogudako mu bakyala mulimu abakyali bido oli agamba nze mbeera saagala kubeera n'omwami wabamu n'agamba nze bwe mbeera naye mbeera nga bali ab'omuziro gwe bagamba ab'erinnya liri ery'omuziro mbu tabeera ddala abeera nga lwazi nebabeerawo n'abagamba tasobola kutuuka ku climax n'agamba nze bukyambeera n'omwami wange oba ne boyfriend wange situkanako ku ntikko ebyo byonna tubikolako ku biva organic tujjanjaba endwadde nnyingi nga tukozesa butonde tukola ku high blood pressure tukola ku diabetes tukola ku hemorrhoids digestive complications tukola ku ndwadde z'abaana ebifuba kakati gwate oli muvubuka ayikkirizaamu abamu atandika kwekwata nagamba kakola katya ate ki atuma munne kati musinga tobadde muntu omulala wamala kuvaawo n'agamba owaani anaatuma namune genda omulya akadagala dokita ke yayogeddeko kati nja kuwa dozi ogenda okozese ayongeremu abadde bakwaŋŋanga mu maaso bajja kuwulira nze dokita Ssenjogera ekyaki mukama akume amira atakubira mpeera